Faanana bubi nnyo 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 nnyo. Bazze bamukwatiridde nga ebiwundu byonna nga Kanso Majerani bwe yatunyonnyodde, twabadde tulowooza kyekisembayo, naye ate bwe twogedde ku Eddie byatubuuliddeko, newankubadde munafu tasobola kwogera bulungi nakutotola byonna byamutuusibwako, ne bamutuusaako buli kikolobero kyemmanyi. Eddie Mutwe bamu waterboardinga. Waterboarding is when they tie you and they start pouring water in your face and mouth to create an effect of drowning. Eddie Mutwe was waterboarded. Bamukubisa amasannyalaze, bamutuuzanga mu kitaba we bamukubira omujjudde omusaayi n'amazzi, ne bassaamu waya z'amasannyalaze, ne bamukubisa amasannyalaze, ne bamukubisa amasannyalaze mu nkwawa ne mu busajja. Ekisingira ddala, Eddie Mutwe atutegeezezza nti Muhoozi yennyini ku lunaku olwokusatu, Muhoozi yennyini yajja ng'ayambadde kyepeze zonna, najja n'amutulugunya ye kennyini, n'amubuuza ebibuuzo nga bamukuba waali, nga bamutulugunya waali. Kibi nnyo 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 nnyo. Naye mu kumutulugunya, kyatugambye nti Muhoozi bwe yajja ku lunaku olwokusatu n'amubikkulako n'amulaba ne bagasimbagana, n'amubuuza amagara. Kati Eddie Mutwe n'agamba tebanabagampa. Ha, awo we baatandikira. Ebirala Eddie ndowooza n'abibannyonnyola. Kyensinga okwagala okubasaba nti buli omu akole kyasobola okulaba nga muganda waffe tafiira mukomera, kuba singa abatafunye bujjanjabi tuli beeraliikirivu nti ayinza obutasoma. Ebigere byonna byonna baabikuba, buno obukongovvule ne bugwa munda. Ali mu mbeera embi ennyo ennyo ennyo. Tubasaba ng'ogyeko okusabira Eddie Mutwe, mumusabire nnyo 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 nnyo, naye ate mubanje mulabe nga muganda waffe obulamu bwe butaasibwa, kubanga singa aba tafunye bujjanjabi mu kiseera ekyamangu ennyo, simanyi mbeera ki gy'anaabeeramu. Batuleetera list ey'abantu abo, era buli kimu kye batuleetera tukinyonnyola nga bwe kiri, naye okunoonyereza tukola okunoonyereza era ne tufuna n'okumanyisibwa nti omukyala gwe bayita Gertrude Mutyaba ate ye bamuincludinga ku lisiti eyo mu butanwa. Era njagala okittaanya wano, omukyala ya Gertrude Mutyaba owa NTV, nti ate teyali omu ku baganda bafe abo abakozesebwa. Mpozi twalina omukisa guno okwebaza abakulembera, kubanga oluvannyuma lw'okulaba amazima gaabyo yavaayo neyeesamba. Njagala okwebaza abo abalabye nti bakozesebwa ne bavaayo. Mbasaba baganda bange, muleme kukozesebwa, muleme kukozesebwa okutulugunya bannansi, kubanga eno gavumenti enoonya buli gwesobola okukozesa. Bakozesa abantu mu kumanya ne mu butamanya. Bw'otegeeranga nti bakozesa, nkusaba oveeyo oleme kukozesebwa kutulugunya bannansi. Tubalabyeko bonna. Tukimanyi nti group ya Achileo bo twabasabira okweyimirira mu kooti. Twasaba kooti ebawe okweyimirira, era tubadde tubalaba nga tubategeeza wawe tutuuse mu nsonga ezo. Muganda waffe Eddie Mutwe naye tugenda kuteekayo okusaba kwe okw'okweyimirira olwaleero. Abadde akola mpapula, atisa mukono ku mpapula ezisaba okweyimirira okwo, era azitaddeko. Ekyokubiri kyetugenda okusaba kooti ku musango gwa Eddie Mutwe, buli omu akimanyi nti yakubibwa, yatulugunyizibwa, era eddembe lye lyonna erimuweebwa ssemateeka lyatyoboolwa nga bamukutte, ate nga kyakolebwa magye, ate kyakolebwa mu bugenderevu, kubanga tukimanyi nti fayiro gye bamutaddeko, oludda oluwabi lwali lwagamba dda nti lumaze okunoonyereza. Kitegeeza nti singa bamukwata bandibadde bamuleeta nkeera mu kkooti, tewali okunoonyereza kwonna kwali kulina kukolebwa. Bwe bamukwata ku Sande nga 27, yandibadde aleetebwa mu kkooti, naye ennaku ezo eziyakuumibwa baali bagenderera kumutulugunya. Ebiwundu alina bingi, obulumi omubiri gwonna gumuluma n'okutambula banne bakwatirira mukwatirire, era tusaba bamuwe bagende afune obujjanjabi, aveeyo eno mukomera. Kweyambulamu sapule yange nengikwasa Eddie Mutwe, kubanga mukatoliki mumanyi kyekisooka mu Katonda. Esapule yange ey'ebyewuunyo. Naye ekiri ku Eddie Mutwe, Bikira Maria, Peter Tadeo bazza byabwe. Nze nafuba nnyo okunoonya ababaka bannange betukola nabo nga twagala turecallinga parliament olw'ensonga eno, because Human Rights Commission bwewandiika ebbaluwa, it's a directive, nedirectinga omusirikale akutta omuntu akkiriza nti yamuyina incommunicado, tewabawo kirala kyonna kyandibadde kimuzana mu kooti. Naye kati kyetusinga okwetaaga okusaba kati kati essaawa eno kwe kulaba nti Eddie Mutwe afuluma mu kkomera, agenda afune obujjanjabi, wadde nga wano waliwo obujjanjabi bwe batugambye bwe bamuwa, naye tukimanyi bulungi nti obujjanjabi obwo tebumala. Bannaffe mwenna abalwanyi bannankyukakyuka n'abo abaagala enkyukakyuka mu Uganda, kino kye bakola kwagala kutujja ku mulamwa na kututiisatiisa tubiveeko, naye twewaayo okutereeza Uganda n'okununula Uganda nga tuyise mu mateeka, era situgenda giving up. Ffe tuli Bannamasaka, ebyagenda mu maaso mu Masaka tubitegedde bulungi, era twagala enkolagana ennungi n'abamawulire oluvannyuma lw'okuvaayo ne balaga ensi nti tebajja kukozesebwa. Amawulire mulimu. Nze njagala okukubiriza buli Munnayuganda yenna ali eyo nti naawe toli safe. Leero kiriwa Eddie Mutwe, enkya kijja kutuuka ku mwana wo oba ku muganda wo. So tusitule eddoboozi eryawamu, tubanje Eddie Mutwe, tulwanire eddembe ly'obuntu, tulabe ng'aweebwa obwenkanya, afuna obujanjabi, ate era